program we bisenge nga bulijjo Sarah Henza ne jajja ichuli kunomule tebaba mu mpale. Yes, tebaba mu mpale empale baba zina bakoledde za luzi ayambala luzi nono nye empale mubiri gwonna katujiraba ajesola mbwesozi nga ajjamu ewuzi z'omukiwundu. Tubera waneno nga tudigestinga tusalasala tulaba omukwano ogwedda n'ogwakati bichuse bitya naye bali bagenda ngaofundo nga n'enjala emuliko nankinga ngagamba nfumbirwa ddimba ere ku mudido gwa buli kiro mpalampenga bwezika mpalampenga bwezika nga sebbiridde. Yes, naye kati abaana bafumbirwa wano bafumbira ku formality oba sikemya munyiziza yaluzinga dda virginity buli wiiki ayina gyawalampa emiti egitaliika amanyi ekimutwala mubufubosi desire byonna ebirala abina buli kimutwala presence emmotoka apartiment simanyi gaali ali bulungi so tekisobola kulasitinga kuba buli muntu alina kyanoonya ku munne ekitali laavu. Byonna mu program ebisenge ebibeerayo mu bisenge by'abantu bennenga bebase mubalaba ku makya naye ng'ekyabaddeeyo ekiro so fe ne tusobola ne tugamba nti katika tubisaleesale tubidigestinge tubyogereko nga batunnyonnyola wadde n'omukulu nti edda bannanga ebintu byatambulangawo ebiti naye kati bikoze ki byonoonese ensonga eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti kabona baagala avubuka b'ebweru olw'obwavubuka b'ebweru balina ebintu bye bali used tagenda kutandika bivuka bya bivuka b'e Uganda waliwo yagalani bakamukkiriza nkujjukiza nti osobola tubuuza ekibuuzo kyo kyoyagala omulamu otwogereko n'okisindika wane nomukomenti oba nosindika komenti wa kunamba yesimu eri awo ku screen tweoyagala twogere ku ki ki kyoyagala okubuuza ki kyoyagala okumanya oyagala tukunnyonnyole ki ekiganyo mu bufumbo bwo mu relationship yo mu mukwano gwe tukuyambeko munnange